movie production. Ino tujitandise. Dagala Sauli de Satagede. Katsoke tulengere kalango kano katono nyonyonyonyonyo Tamaz Media. Tugenda maso. Kakati emiwunyo nga jakerede. Oyinza okubba we bataba. Uya uya katuteche kajo yakatuteche akakeje chago wachijewa uya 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 mbiri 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 go tabade chikajo omubi omugezi tata munyago tata munyago yaguta yaguta munyago gwakawa abaleta buluka nibaleta omusezi muko omubi ekitundu ekyokubiri tugenda maso katono nyoka soke tulengera akalango kano mutaka masimuko mutaka atusotya munyo jaja chohora bagambe ndakuzwa omubi zibana kendo kwetegereza oyinza okuba oli mubi atenga bulijjo oli muko nga mubakugoba okuvumula obubi mulimu n'abasezi kati omusezi wabagoba abalaba bagoba mubi abalaba bagoba mubi naye musezi abalaba bagoba munyama mutakona ebizibu nebene byamugwa nga tebina mujjira kikye kyaleeta obuzibu yabbanga nabba bamukwatako lumunga bba n'embuzi ya lubaale zawe embuzi ya mukasa madenje gya musana madenje teeka mu kisiikirize toddamu kuzanyira ku mbuzi ya mukasa embuzi ya mukasa mbu abadde agijja musana kumbe yali mubi muzibu nnyo tukyalengera kalango kakati bagimulemesa emisana neyeteekateeka abe ng'aginona atiriisi akawungeezi omubbi ye muntu alaba kyabba ku makya n'afuba okulaba nga tebuziba nga tekinnavaawo tugenda maaso abantu bakulengerereyo mu nsuku nga tebategeerwa tugenda maaso atakukawa omwomutima nakalaba emboozi z'abasezi oziwulira emboozi z'abasezi zeezo otambula ng'oli muntu omusezi n'akuyitako naye nga akulengera munda ebiwoowoolo yabiraba biri ku ngulu tukyalengera kalango kati omubbi ono abba emmere abba embuzi abba buli kimu firimu tulaba kalango tukyalengera kalango kaayo eno nakutegezeza nti yafulumya dda amatundiro gonna aga firimu mu ggwanga gwe ky'olina okumanya noonya kopiyo kati emisana bandaba nnyo laba omubbi n'ababbi bakola loosi olaba ekikolo nga kyagaagadde n'olowooza nsi kiriko emiwogo kati omubbi mu kiro kuba emisana bamulaba nnyo asazeewabbe kiro kumbe n'abasezi baba bakola ekiro tebakkiriza mayiti yazeekeddwa misana ku munaana kusula mu ntaana saagala manyira kiki ekinnemesa awulira amatooka agatambula mu kiro ate nga geyanonye kumbe waliwo eddambo waliwo eddambo omusezi muko omubbi ekitundu ekyokubiri kuba ku ssimu eyo ofune kopiyo